Bulungibwansi yemukunkola abantu bakabaka jibaitamu okuyonja ebitundu byabwe era buli sabiti ebesemba mu mwezi amasaza agenja bulungakola Bulungibwansi ejo mwezi guno jikuziddwa mu gombolola ye Bulo musaza lya Kabaka erye Butambala nga jetabiddwa mu abaana ba masomero omwami wa Kabaka atwala essaza lino Katambala Haji Sulaiman Magala n'abantu abenja Bulo minister avunanyizibwa ku Bulungibwansi ettaka obulimi obulunzi n'obwegasi mu bwakabaka bwa Buganda Haji Amis Kakomo yakiikiridde oweekitiibwa Maria mu nkalubo tuzza okuyonja ekitundu kyaffe okuma obuyonjo mu era kitukakatako ffe bennyini okwenyigira mu Bulungibwansi bano bayonjezza ebifo ebyenjawulo omuli amasinzizo amalwaliro n'ettawuni ye Bulo era oweekitiibwa Haji Amis Kakomo akubiriza abantu b'e Butambala okutwala enkola ya Bulungibwansi ng'ekikulu kibasobozesa okukuuma obuyonjo mu bitundu byabwe okwongera okukubiriza n'okwongera amaanyi mu bantu ba Kabaka okutwala obuvunaanyizibwa obwawamu okusitula omutindo gw'embeera zaabwe awamu n'okukuuma ebitundu Oweekitiibwa Haji Amis Kakomo era abakubiriza okulima emmwanyi n'emmere bamala mu maka kibayamba okwegobako nawookera w'obwavu ate bwe mulima emmwanyi mutekeemu n'emmere kubanga emmwanyi n'ebitooke bigendera wamu n'ekirala kye tubakubiriza obwegasi tutambulire wamu obwegasi agali awamu ge gakola ki ge galuma ennyama Omwami w'essaza lye Butambala, Katambala Haji Sulaiman Magala, akugumbudde abantu b'e Butambala, abagayaliridde nnyo enkumbi, ekireetedde enjala okuzingako essaza lino, n'obwavu obweyongera. Tekyali mmeresibwa, abantu bagayadde mukama wange okutuuka awo. Nabwe kityo bannabutambala mbakubiriza, tuve mu bugayaavu obwenkanidde awo, tuddeyo ebintu ng'ebyo tebyetaagisa musomo, tebyetaagisa maanyi ga nsimbi, katubikora mu ngeri ya Bulungibwansi. Amyuka akulira ebyobulamu ku ddwaliro lya Health Center 3 ategeza ng'omuwendo gw'abalwadde abalwala endwadde eziva ku buligo bweyongedde ne yeebaza Obwakabaka olw'okutumbula enkola ya Bulungibwansi kyagamba nti kyakuyambako okusitula ku mbeera y'obulamu mu kitundu kyabwe. Oba otunuulidde ku ndwadde ezisinga okutukwata 100% zibeera za bukyafu kitegeeza zisobola okuziyizibwa nga tukozesezza obuyonjo. Kati bw'otuuka mu bitundu byaffe nga bino twabanga n'endwadde empitirivu nga ziva ku buligo ne tubeera n'endwadde nga ziva ku bujama okumaasamaasa kasasiro. Tewali mwana avaawo nga tamanyi kukola mirimu gya Bulungibwansi nga tamanyi kulima, tamanyi kufumba ebika by'emmere byonna. Shafiki Galiwango, BBS Terefayina, Ageesigika.